Kayonza omukazi owange bw'afuluma ebweru eddakiika 15, omutima gwange guba gubuuza waali. Eh? Mu Uganda mulimu enkima nga mmeka? Eyiye bayiyo. Enjaye kati Omukyala gy'akupiika gwe nga gwe mukyala we. munnamawulire bwegamba nti kati mukyala wo gyakupiika, nze njaye naye gwe oginywa nga nina emyaka 14, nagenda ku street nga nsula eggaba. Eddwaliro ly'Ekiruddu teri bwavaayo bamafuna olwaliro yakujjako obuyambi. Ah, nze ndi wabali baawo. Kiruddu tebasiba bino bwe bawulira nti Mama Fiina buli omu yagambirawo bamututte musawo, naye liri ddwaliro liriko ba professional doctor. Ah, kituufu togambwako ne mukyalawo era mukyalawo yebibyo byonna, ensonga lwaki ne bakwano ba abamu bavayo ne bakwogerera nti nno gwe mukyalawo byekka yakuwabula? Omanyi abantu buli muntu ayagala akuwabule, naye kati saawa zino mu kaseera kano mwendi bwe mba seewuliriza nga nze nempuliriza ebyabantu, olowooza nyinza kupiikinga kinyinza n'oggwa eddalu nti muki kyentegeeza omuntu olina okubeera n'okwekkiririzaamu okw'okusalawo nga ggwe ya. Batuna bagenda bagamba ekyagobya maama wo mu ddwaliro, oyagala mukazi we abeere nga asobola okuleetera enjaga. Era kyabadde ngendako. Anti kaakati Ennyingi nze ebadde ku muntu wa ku kitanda. Nze ne bwonteeka luzira keizi nsobola oginywa, ekyo beera nga okimanyi. Kati singa okeera ku makya n'ogamba nti oba ono oba ono oba ono kayonza omukazi owange bw'afuluma ebweru eddakiika 15, omutima gwange guba gubuuza waali. Mbuki? Ontegedde bulungi kyenkutegeeza? Bw'afuluma ebweru eddakiika 15, omutima gwange guba gubuuza waali, ali luddawa. Kati simukkiriza kunvaako. Mukyalawo? Mukyala wange. Abasinga bagamba yakuloga mukyalawo ne ku TikTok n'akugobako. Waddembe okundoga, waliwo ayinza omugaana? Omukyalo oyo mwesanga mutya? Ah, bbanga ddene, biwanvu biwanvu, buli kimu kyonna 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 ku bulamu bwange. Yes, nsaba nsonyiwe oba omukazi nafuna gwatayagadde oba mwagadde simanyi, naye nze nsaba ansonyiwe. Eriiso ly'omuddugavu awaddugala oli omukulu awaddugala weliraba wewalaba. Omukyala maama teyamusiima, lwaki Omukyala olemezaamu? maama teyamusiima. Kakati mu mbeera eyo y'okuba nga teyamusiima, nze ate embeera naye buli lunaku, nze namusiima so si maama. Maama mwagala ebibye era nemuwa obudde bwe. Wampitidde mu kyalo neŋŋenda kaziba enkiiko za kika. Kati noono naye mba nina omumuweera obudde bwe ng'omuntu gwe njagala, kuba tesaakamulaba tandabidde ku hit ya Sindoni ng'abantu basobola okirowooza. Yeah. Maama Fiina feeling okubeera nti ali disappointed naawe mu byonna byewakola, omwetondera? Ah, kiddemu, sikitegedde. Wetondera Kyogedde. Mama Fiina olw'okuba nti nno ali disappointed n'ebikolwa byo ng'omwana ate nga yakujjanjaba? Ah, nze Mama Fiina kyenyinza omugamba kiri ekintu kimu. Omutwe gukotekakamu wansi otyo. Ah, nsaba nsonyiwe era nsonyiwire ddala, ansonyiwe nno era nsonyiwire ddala. Naye era n'ekirala nsaba mpulirizeeko, bw'aba nga alaba nange ampulirizeeko awulire ebyenjogera, kuba luli yayogera nange nga ndi mulwadde nga ndi awo ku kitanda e Mulago ne mugamba nti ku bizinga tuvuddeyo tetufunyeeyo ssente ezo ze bagamba mbu bantu ga bazibbye, ne mbagamba ku eri gye tuva tetubadde na ssente wadde 101. N'ekimu. Bwentyo bwe nagamba Mafiina ne mugamba titwabadde na bintu, ago mawulire ebyo bya bulimba. Mu butaba na bintu, waliwo omukyala ateebereza okuba nti alina enkimayo. Eriwa? Ayagala agenda gikime. Lwaki togenda n'okima enkimayo? Mu Uganda mulimu enkima nga mmeka? Eyiye bayiyo. It's 5 o'clock. Nze kati nze nga nze omuntu sirina nkima. Eh, mpozi waba ayagala ogindeetera nga ye omuntu nja mwaniriza oba baginjagaliza nnyo ndowooza. Waliwo ebigambibwa nti oli katula k'ebisemuka, nti ku mpisa embi kwotudde, era bano abakulinaanye bo bagiyita bagikuwa omuliro, era towulira bakadde bo, bo bagamba ki? Abandiraanye abandiraanye ngaba Bakyali Bano abaleeta ebikoola. Anti kati nze ate sirya bikoola. Ngamba abaleeta ebikubwa. Sikitegedde kyotegeeza. Mikwano gyo. Abaleeta enjaga. Kakati mikwano gyange gindi okumpi, tulina okwewa level. Mwenna nga bwe muli wano kuliko asinga. Yes. Kakati oyo asinga oluusi tasinga mu bunene oba mu buwanvu, wabula asinga mu bikolwa ebyo by'aba akola. Kakati ate abo babeera nabo abamu bibazibuulira kubanga nti oluusi baba tebabisobola ate ne banyega bunyiizi, era kizza eggwanga lya Uganda emabega. Yeah, ekyo nze Abantu kimanyi. bobeera nabo bakulinako ensaalwa kyogamba? Nze abantu bembeera nabo bemmanyi beneekakasa. Ewaka ninayo omukozi omu, Nazales, owokubiri mukyala wange, then abo abalala nabapangisiza ennyumba, tewali kye baŋŋamba. Okay. Owaaye, enjaga omukyala Naye oliva ddi gyakupiika ku ku njaga? mulamwa. Lwaki tova ku njaga? Kakati enjaye kati Omukyala gwe nga gyakupiika gwe mukyala we. munnamawulire bwegamba nti kati mukyala wo gyakupiika, nze njaye naye gwe oginywa nga nina emyaka 14. Nagenda ku street nga nsula eggaba, nenva eggaba, mpuliriza bulungi, nengenda mu tawuni e Kampala we bayita ku Good Shade, nembeera awo okumala ebbanga lya myaka 2. Kakati oba oŋŋamba nti ate oli yaleeta oba oli awo, just ekyo kiba kiwulirewulire nti ekigambo ekisawundinga obubi abantu bakigezze, okitegeera? Naye nga sigamba nti oba Anti maama we yabyogera. Ekyo kiri fayini naawe okukyogera nti enjaga tumanyi tekkirizibwa mu mateeka era okwatibwa singa oba oginywa. Yeah. Naye lwaki onywa enjaga? Ekuwa ki? Kati nga nze Ali, Nga nze Ali, bw'ombuuza lwaki onywa enjaye, kyenyinza okugamba mu bulamu bwange kati gwe nga ggwe, obulamu bwe mpiseemu mu bulamu bwange otuuka wano bwa njawulo ku bubwo. Kubanga nze nasulanga wabweru ng'enkuba etonnya n'ensiri ne zikuluma ate n'empewo n'ekufuuwa ng'ate tolina wadde essuuka. Kati osonza obutannenyeza ekyo lwaki nnywa enjaye singa obeerawo. Kati obulamu Kigambibwa- Bwakyuka, lwaki togivaako? Kyekyo kati namala ne neezuula ki kye nteekeddwa okukola, nti kati omuntu obuntu bw'ayogera ekigambo nze sokiwulira nga kigambo, then nze ne nteekawo ekikolwa ekyo kye nteekeddwa okukola. Kigambibwa oli kiruddu kati. Kiruddu? Byebiti ebyo Eddwaliro sibitegeera. ly'ekiruddu teri bwavaayo. Maama Fina olwo yakuggyako obuyambi. Nze ndi wabalibaawo. Kiruddu tebasiba bino, tebayunga bino. Ate Kiruddu kyokutwalako mu ssabo. Kiruddu basiba, bateekamu byuma. Naye kuno okugulu tekuliimu kyuma. Ate kyagambibwa nti bakutwalako ne mu ssabo. Anti munnaye Bannayuganda bo oba kati munnaye Bannayuganda bo balina obuzibu kasita bawulira nti Maama Fina. Bamanyi, ndowooza bamanyi bambi tamanyi na Katonda. Kyemmanyi kuba bwe bawulira nti Maama Fina buli omu yagambirawo bamututte mu ssabo. Naye liri ddwaliro liriko ba professional doctor. Ba professional doctor. Yeah. Omuntu asuubire kimu eno hiiti gy'okubya olwaleero. Nze sibawadde yakusuubira, wabula nkuwadde kuyiga, si kusuubira. Yeah. Kati singa okeera ku makya n'ogamba nti oba ono, oba ono, oba ono, kayinza omukazi owange bw'afuluma ebweru eddakiika 15 omutima gwange guba gubuuza waali. Mbuki. Ontegedde bulungi kye nkutegeeza? Bw'afuluma ebweru eddakiika 15 omutima gwange guba gubuuza waali, ali ludda wa. Kati simukkiriza kunvaako. Kiki? Mukyala wo. Mukyala wange. Abasinga bagamba yakuloga mukyala wo, ne ku TikTok n'akugobako. Waddembe okundoga. Waliwo ayinza omugaana? Omukyala oyo mwesanga mutya? Bbanga ddene, biwanvu biwanvu.